Baagala nnyo era gye musizira okubeera nga mugoberera. Akatutunuulire omukazi eyayokezza abaana be basatu mu nnyumba, ate waliwo neyagenze mu maaso n'okubeera ng'atuga owa muggya we. Ennamba eryawo wansi kujjanjabya obulwadde bwa houses, pressure, omugejjo, amannya agaali bebuuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyini ddala. Amunnange katugendeko saidi zeeyo ekisugu mu division ey'emakindye. Era ono no waliyo omukyala kalitima nga ye Jennifer Namubiru. Jennifer Namubiru yakutte abaana be basatu n'abasibira mu nnyumba. Ku bano okwabaddeko ow'emyaka ebiri, ow'emyaka omukaaga n'ow'emyaka omusanvu. Era eno n'agikumako omuliro wano ye n'ateeka okukola tondeka nnyuma. Tekinnategeerekeka lwaki yafunye obusungu nayo ky'abaana be, kuba obanga obadde n'abaana omwana n'abeza emyaka musanvu nga tonnamutta, n'abeza mukaaga nga tonnamutta n'ow'ebiri. Nsonga ki ebeekuleetedde okukola ekikolwa bwe kityo eky'ettemu? Kale mu mbeera bw'etyo poliisi egenda maaso n'okubeera ng'emuyigga ba abaana baataasiddwa ne basobola okubeera nga baddusibwa mu ddwaliro gye bagenda maaso n'okubeera nga bafuna obujjanjabi. Kati tukkiridde tugeze sayidi zeeyo e Kabembe Makulubita mu disitulikiti ey'e Luweero. Abaana abato banonnonno bagenda maaso n'okubeera nga bafumbirwa omusajja amanyikiddwa nga Brian Rule. Era Brian Rule yawasa Gift Namyalo myaka 20, n'awasa Betty Kiza oba Betty Kiza Nakiyimba oba Nakiyimba wa myaka 19. Munnange bwe batyo mu kubeerawo Brian n'azaala omwana mu muggya wa Gift. Muggya wa Gift nkugambye ye Betty Kiza Nakiyimba. Kati ono mu kumuzaalamu omwana, omwana abadde yakaweza omwezi gumu era nga wa myaka awo yabadde yakaweza omwezi gumu era nga ye Maureen Nakirijja. Kati bwe batyo nga bamanyi nti omukazi waba yakamaliza okuzaala bayeetaaga obujjanjabi okumunyiga n'ebirala, kati yamusindika agende wa maama we, maama w'omusajja nnyina, n'amugamba jangu wannazaala bu. Era bw'atyo omwana ono w'obuwala Betty gy'abadde agenda maaso n'okubeera ng'ajjanjabibwa. Maama w'omuvubuka ono si mulala ye Betty Nankabirwa. Kati azenga akomekereza bbaawe n'amugamba ne buli baddi omwana oyo nina okumutta. Ebigambo ebyo y'omusajja abadde abitwalanga byakusaaga, abadde alowooza nti byakwogeramu just bujust. Kati Gift kye yasooka okukola kwe kukola omukwano ku muggya we. Ne babeerawo nga banyumya, nga baseka. Ajjukira nti nazaala waabwe abadde era abeera ku kitundu kye kimu ne Gift ono kwawangaalira. Kati mu kubeerawo nga basika nga banyumya, oli n'abyerabira. Naye ng'emabegako eri Gift yalumbako muggya we ne balwanagana. Era mu kulwanagana okakkana ng'ensonga zigenze mu baakakiiko abagenda maaso n'okubeera nga bakomako ku Gift Namyalo ono ne bamugamba tuddamu okulumba muggya we. Kati byali byaggwawo nga balaga nti waliwo okukkaanya. Kano yagenze maaso n'okubeera ng'alabiriza nazaala we eyabadde agenda okuteekerateekera Nakawere obuugi. Ye Nakawere ng'agenze mu nnimiro okusobola okulaba ng'alima. Kati ono bw'atyo n'ayingira mu kisenge n'atuga omwana ono ow'omwezi ogumu. Yamutuze paka weyakakasizza nti afudde, oluvannyuma yinaateekako kakuka natondeka nnyuma. Omwana awo we baalese bamutadde naye we yasigadde ng'amuzizise. Omuntu wajja ayiza obutategeera nti batuze mutuge, naye olw'okuba nti yajja yeewera n'ebirala, ono abatuuze basobodde okubeera nga bamunoonya
era paka oba mukutte ndi bamutwala ku polisi. Kale mu mbeera bwetyo onagenda maaso n'okubeera nga abeere nnemba n'omusango gw'okutta omwana. Kibi nnyo, kibi ddala. N'omukyala ono Gift na myalo kye yakoze. Oli mu myaka abiri, oli mu ntalo za kulwanira musajja, oba nga oli oyagala omusajja owuwo, nze ndowooza kiba kya makulu nnyo n'osigala ng'olindiridde paka onaamufuna. Naye obanga mu butuufu olowooza kulwanira musajja, musajja n'omulwanira asigala yakulabanga kasasiro. So olina okwewa ekitiibwa, okwekuuma, osobole okulindirira omusajja w'ebirooto byo than okukola obulumbaganyi obw'ekikanga ekyo. Kati ono n'obeera omusalidde emyaka ekitono nnyo, katugeze emyaka 15, agenda kuvaayo ng'emyaka gye gyonna egy'obuwala, egy'obuvubuka, takitegedde, talina kyalidde, talina kyanyumiddwa, olw'obusungu bwe yafuna n'akola ekikolwa ekifaananako ekyo. Kale mwegendereze, omukwano guleme kubafuga. Bye byo, nze sigaba mu leshiti.